Zamu na wakatwega tako amanya ne dobozi yenze Faruk. Wano wendi ndi wano mundeva ndi ne honalebo baka mulindi. Honalebo no mulese twagala kwogera ku nsonga za bakozi kuba yazivunanyizibwako. Honalebo nkulamusiza. Nange bwentu. Sanso nnyo kubera nawe. Akalulu kagamba katya. Akalulu tukatambuza. Scientific. Muzanyu mulungi nnyo ati scientific kanyuma. Tukatambuza. Mbe ya binaremu. Ndi akalulu kano kagenda bayisa bubi nnyo. Mwasoka katya. Akalulu kano sika ina ali mukoka kagwanga. Ne fena. Of course byomu ya soka na achitia. Ekigambo scientific campaigns za ku TV, campaigns za ku radio, social distance ne chintu okimanyira. Yes, kasta competing condition environment. Eba anti mwe neighbor affecting achechimu. Nti omulala tebamuteredde ku scientific, omulala na mwe anti genda okulebote. Kati fena tuli under the same environment, which is okay. Kuba abantu bagamba nti tenga fena twagala obulamu nature scientific fena tukiwagira yes kuba abibadde bitambuzibwa nti abenare mu abasinze okufiirwa mu kalulu kano mu abalina sente zipangisa tenti mu abalina basi ezisomba abantu mu abalina zi hotels kati mbo abasinga okufiirwa akalulu kano kasinze kukosani ku people power oba ku opposition ne nare zo kusokera dala bobo mbuze ekibuzo don't compare na people power. Wizo utu kugamati inari mpate versus people power. No, we are not serious. Yeah. People power vuka bali mbibuga. Inari mwirimu gwanga liyuna. People power ina population ya abantu bameka. Voters register ya inari tuli mbiyo nezisuka mwabili mbili. Inari voters register. People power register ya ina abantu bameka. Hicho chosoko kwebuza. Bogamba nti ani asinze okukosebwa uwa. Kwanga zina wendi nga ne people power taliyo. Yes. Saidi zawe. Mbe wanji nyo districts nyingi nyo bogenda dala mbyalo. People power tibajimanyi. Mubyalo ja kusanga ye NRM. Osanga ye DP kubanga DP traditionally. Wewezo kusanga nti jaji ya yaliwa DP, tata wa DP, baina ebu rutsi wabu. Usanga yu aba UPC, na buba ina ebu rutsi. Na buba ina ebu rutsi. Oba rutsi zabu. Ina ebu ipo power. Sina kutege era rutsi zayo. Yeah. Njiraba mchibuga. Atinga waga mba yetade waka zito mwena ne mwe settinga. Okay. Akakabuzo kalunji nyo. Obe tese kaka zito. Ania ya galo kwega takumuni. Wawuli doko ina remu nga anonya wako kwega tanaye. Ibuna biga tegate bata dina buzito. Fakazita kafika mala. Muli stop. It's full stop. Era we tuogere rakati. Candidate wafu ya isano opposed mpate prima stage ya soka. Tuwali ya competing na ye. Wavude wabade wa ya galo mufu ganya hako ne mbo lukukula. Ah, tiba mkubi lukukula. Chabade open uginda wali chadondo. Condition is bad. Nwazipulia. Formuzi. Nachi. Bamika abajeyo. Era na alete bisanyizo byonna liba mugana. Walugu habu waganyi nga lese bisanyizo. Hei. Tochiraba. Kati atipo tumala stage yenu. Tucha akumiri dani kutunazanya na yomu pira. Sina mutegira. Awe bali abasajja mu kisaawe. Bamika. Bobi Wine adato mulaba. Bobi Wine omulala. Bobi Wine wali. Na ulide FDC ya gala leta lukwago. Wa mulabi yenga ateka yogundi. Na ete wana salawo. Wana salawo. BSJ. Muntu ajja. Muntu omulala. Nema uya gambi ajja. Nema wajja omulala. Anigo musingo kutiao. Haa, bona tuja kuba anga 6%. Bona ba jokusa nyiro mumu 6%. Kuna lepole kate yogira wa. Echi, bena njogiza experience. 6%? Yes. Kumanyi ka Bobi Wine ogambe 6%. Bantu mwe. Percentage chiruli. Yari mumeka. Na ikatiba mumeka wa akaduka yu. Laba genzi wa mkisha mtu. Ishi, katiso. Tulaba, ulide kati ya wiki ninzi. Eh? Hey, DPA ni nebi waibi meka? Binji. Waluo bloko, waluo. Yes. Na mwemuli na balebo. Bachirwa. Balebo. Tiba hako mione ba apologizing. Adewe fitutucha ni na balebos. Tetulina. Atine chidala. Abana abanji. Tiba inza gana kweru maruma ko. So akaluka no, ngae na remu, temuna katia. Tetulukatia nga kono ukubago. Tuga temuna katia, tetulukatia nga kwele tetujia katia.
kuba kino kiseera kekadde kokka NRM webaginyonyogedde nayo newulira nga omuti gwammwe bagunyenyeza ddala abaana ba people baabagamba banyenyeza omuti buli omu waali walabira ekintu bwe kitambula nze ku saidi gye ndiko sinaana kuwulira nti baatunyenyezaako nze kuwulira gwe kuuma ojja kulabira ku results bali bafunye paguni pate balina pate nap National Unity Platform National Unity ya ideology yabwe Honorable, to be you, Guadiga, Oyagala, Kuchangalanya Mubuka, Oyagala Changalanya Mubuka, Guardi, Honorable Chikunde Sizawano, Bata de Wamateka, Agaquasa, Banavasa Java by him, Biava Art, but comedy by any bona. Amateka go get a coach. Regulation Zezo. Wadde okuregulatinga kirungi n'okukwatisa empisa kirungi naye ate tukiyitiriza okiraba kati bwe nzira ku saidi yange y'abakozi abo nabo mbagamba nti nammwe muyige okukoma we mwandikomye oba buuza nti ekintu kyenkola etteeka erikikwatako ligamba ki then nabano government oba UCC naye ebeere n'ekibuuzo mu mutwe gwabuuze nti tuteekako regulations naye kiki kye twagala okufunamu industry eyo ekyali mpya industry ecreatinze emirimu industry abaana ebaleetedde okulowooza industry eyo ejja kuleeta revenue w'amaanyi mu government kati bwebanga kyekyo ate nga twagala okulaba nti wabeerawo ebicreatinga jobs naki awinachalingiti Aba abaana tubakutteko tulina investment capital ke tubateesemu tubagaidinze kuba bwe tubawaayo emisomo egimu gibeera na muneeyisanga mutya munaakola mutya obulungi gwe bw'ogamba nti nze nja kukamuulanga kesisa gyemu yusisa gyemu yuarabisa gyemu gundi agyemu naye nga tolina kyoteesemu wadde kyakubayigiriza kituyamba bwakiri nno tomuwa ssente kale jangu omuwe guidance Owaye wano weeyisanga bw'oti, wano weeyitangawo bw'oti, wano kiki ekikuluma, naawe oddeyo olyo owulire kiki ekibaluma, kubanga mpulira nti regulations ezo, stakeholders, bano abatuuyana, abamanyi bwe baswetinga, tebaali involved. Ate nga be bantu abatuufu, okubeerako n'ebirowoozo bye bakuwa, naawe n'obagamba nti aa, gavumenti ekola bw'eti, wano mwandibadde mukola bw'eti, ekyokulabirako, toyinza kungamba, oli ayagala kukola firimu. Oba muzanyo gwonna oba ki sooka oleete script ngirabye ndabe kyenyongeramu nti ate ewona agireetera sooka ondage full content enayindinga etya nti ate sooka ondage abakozi olina bameka era obasasula otya nti ate sooka ondage account yo eri etya tejja ku drawinga waliwo banki ku banking kati nze atalina ssente ndituuka UDA eyo olinga nnemesa so nga wandibadde onkola ki onteeka mu maanyi olabe nti ngendera ddala mu maaso nammwe musigale nga mulina kyemufuna so nze ngamba regulations ezo zeetaaga ne tutuulamu ne tumala okuziyitamu ne tugamba nti wano tugenze wala naffe tukomeewo wano oli tumumazeeko eddembe kiringa bona abeera n'ente eyo yes yo ku makya erina okuwa amata n'ogatunda naye bwe nabanga ente eyo olunaku Katonda yajiwa liters katugambe 15 tojirekeddemu n'akatono kenayo nso omwana buli kamwoka kamuddemu ekibinavaamu kukola ki kujimu kufa yes so tutunulire regulations ezo to control behaviors z'abannaffe aba artist at the same time naffe tuba guiding ate tuba promoting abayimbi bemulugunyawo nalebo bagamba gavumenti ekoze mulimu gwayo ku sensitizing abantu bano kubagamba we balina kukoma na n'ebintu bino balina bikola batya kubanga go zonto wakola katika kankuwe example y'abantu ba comedian nafulumya akantu ne kagenda viral ne kamuletera obuzibu comedian yagamba ati guidelines nga gwatutwala tozitaddeewo ekintu kino okyogerako ki omuzungu agamba ignorance is no defense ignorance obutamanya tekikujisako musango kati oba onaaruddewo okutegeeza beera kugwa alina interest mu field gy'olimu kiikyo oteekwa okukola naye ate oludda lwaki ngamba nti mbaddiramu nti buvunaanyizibwa wa UCC okulaga nti abantu bano bali sensitized
bategezebwa ba artisti bategezebwa kiki kiwandikoze era ndoza basinzide kwecho bwe baba kutte ni baba ta ngabali ba pri okay pride digirite bade sikimanyo bade tochimeto kidangamu ochulya nete bakoma kwecho baba guiding baba yisemba izo kwanga guidance bakola banafu batula bufuzi mu office ngate bamanyi bizibu biri muki mu field icyo kulabirako tojja ku ngamba ntinze bano popo na coverage gen taking ochulya muino kusaswa soko joku UCC nkuwe permission osasule kati atene nenyi ni chifu ntinanga ulino kusasula iyo nti oluna maraba numba dengena mu ndeba nti na wo soko tuli nakulumu sasula ngabwe nawulira nti kati omuyimbi bajanga nino mukoro obagwa kwanjula nachi baina URIBC omunoti sasula ate bwe navao negena mita meka ku makaga omulala ngana yali no mukoro nti nayo sasula yi muyimbi go tulugunya go tulugunya yali vayo di so ebintu ebimu tulino kubibalansinga nga at the back of our mind tulina kagamba industry ekyali nto chimu tulino kujiamba nga bwe tuyamba ba investors nti okyali muto wakaja tukuwa de tax holidays ekyo kubiri nti omuntu weto mu subject nga ku bantu banja abamukulira jenda akukulide KCC akukulide URSB akukulide KCC akukulide na UCC na yakukulide kati oja kuendi gap nga oli confused songa mu kigendo kya government oraba ne investiga bantu banange mu tawanya nyuba investor najja wanu namara omwezi empapula tezigwanga tuwagala one stop center byona bigwera omusajja akoleki atandike nanu ne mukolere one stop center ministry nte bintu byo byonna bigonjolerwa omwangu nnyo oba guidance jimu agende mu maaso ani alina okukola omulimu guno kubanga buli omu akayagala kutulugunya muyimbi bitongole byonna ebya gavument byagala kukwata muyimbi ogwo kyekirina okukolebwa badde amagezi tibakole petition mu parliament abayimbi kati petition bwejeri ffe tugambye nti atukoye abantu abangi ani mutuufu is it ICT is it gender kubanga ayogedde culture is it trade is it tourism tukwate ekintu tukiteeke kuomu ya creating departments naye nga ziri under one umbrella kati ona lebo abantu bagala obanyonyola ekitufu act ne regulation nabaddawo nga njogerako ne muganda yange nangamba nti aba Bobi Wine bali mu parliament bakatolu bwa abajudici babiri ekintu kino kyayitawa okubeera ne mugamba eno regulation eno regulation zino regulation ziteyo kati ona lebo nga gwabera yo mu kizimbe osobola okutanya ensonga zi be kwasa Bobi Wine katolu bwa mambo eteka government isobola okuleta eteka in a form of a draft je Twitter bill oba omuntu wa bulijjo asobola okulireeta ne bill asoka na seeking a permission bamwa permission na agenda ajikola kati bwagireeta nga bill tulina kye Twitter first reading okugisoma olusooka kati speaker na aliokalagira relevant committees bwe kigwa nti komiti iyo mugende mu taganjule mulabe kati bobo baba tula ne bali tunulira ne bayita ba stakeholders mu mwogera tuki kuteeka lino ne bayita ministry yali lese lwaki ogamba bote no bote no bote ne bagamba abantu abali na interest muje kati olumala ne baleta report ne gundi ne ku mawu parliament for the second leading our debate we tandikira third leading it batujisa bitumala okulisa no bwairo butu batuchusiza yiligendo wa president ateka ko mukono yilibera teka kati teka beligwa bayinzo kubanga ebisinga twagenze tukola nero form nti jakuna omukozi analyanga yennyama asubula okufuna ekiriisa ekyo naye ennyama eyo analyanga kilo mmeka anagiryanga lwa kumeka era anagisanganga wa bye bibeera mu regulations kati ebyo byote bikoma wa ate mu parliament eyo ya regulation kakopi okasanga mpijonwo then ne baliyinga ne from parliament parliament ebere ne record kiba kikyali teeka lya kati onenyini gundi buyinza kugundi eyo abeera minister era boba mwa mutudde naye ne mukonvinsing nga nabiri ayinza bisazaamu ndagenda na kino ekipya so abayimbi kiki kye balina okukola mu mbeera eno ebintu bino olinga ngamba tebisoboka obitereeza obobijja byangu nnyo kati bwe baleeta petition minister n'ayitibwa ezino gati nga bibiri mu regulations ebyo kantereezi kamba we mu audience mbawulirize ntereeze regulations nwetabeerawo na lutalo okitege naye bona agamba nti ogende mu kooti ate speaker n'ategeerako oba ne wabeerawo amugamba nti ekintu kiri mu kooti abajja kugamba nti kyomukireke
tetuteesa kintu kiri mu kooti kati kooti sigwo gendo gikolera kalenda kizo nokumalaye emyaka so, ate kooti bali tebajja kuwuliriza nti gwe lwaki oyogedde nnyo ono nayogera empola lwaki omunyigiriza a bajja ba lawyers bali baba kooti nga mateeka agenjawulo nga nalino mweriri kati jaja ugamba tusinzira kuteeka mbatufu okyaba ate notafuna kitwagala songa eno mu komiti tutunulira ekintu ni tutu approachinga socially, okay. Politically, ne legally. Ndo netukula ne benchmarking. Nti Tanzania beisa batia. Deye Nigeria, nga industry ye kutomba bido, bakola batia. Baba teka mwaka senti, baba kola boite. Ni tuchireta. Chikatanye chitekemu echirungo mchintu chafe. Yes. Waba indi vemo lugunye bagamba. Mubino vyo nale jureso nize mwakozi. Tebala pao government we gamba. Ntituagala kubate kamuko. Tewali benchmarking. Yadashu waba member pa parliament. Wachi batambula nyu. Baba genze for benchmarking. Wabera we teka committee yebe kola. Yadashu waba gandhi na ye msoro guno. Banna feba no bagu collecting. Yeba baba collecting. Bagu isabatia. Eromu ono nenyini chitone afunira wa. Wa nini chitono ulino kumuwa priorite. Yeah. Siku mu miliki inga choka. Na ye yafu ni lawa mruimba ruwe. Oba mchintu chia leta. Nena chenu midizamu. So haba imbi bakole petition ni. Nga baji forward inga wa. Wa speaker. Katibu baba jituwala yo. Basoka kusembe lafwe. Haba chikila bakozi. Baba sanga wa. Kupari ya menti. Yeloba tukubila nobu simu wa deto naku. Katika bo ituzoro wa nitubila nabu. Nitutegero naku fetu. Netubuki ingo naku wa speaker. Kati netugena nebanjule insonga zaabu. Nanafi. Kati wano kwetu ingira mu parliament. Beba chiteka ku order paper. Fababaka abatula mu. Fetu presenting ekintu. Kubanga kwetu baja kukitiza kuogira mu parliament. Kati wana lebo. Akasemba yo. Abayimbi banakatemba bochikirira bonna bali mukotya ebigenda maaso okola akantu we kati ne bakwata kiwewa yabadde ayimba obuyimba yimba bwe ne bamukwata bano ba bizonto ne babajira okitegeera kati abantu abayimbi bagamba bali mukutya tebayambiddwa nga mmwe ababakola kye bayambiddwa lwa nsonga okusokera da industry ekizibu kyebadde erina kiri kimu. Muli mu sectors obazi sukali mukumi na tano bano ba gospel bano bachi bano bandi ate buli omu yetwala lulwe nzeke kabaka bwachi nonze kabaka bwachi nze jagenda songa singa mwena mubadde mugenda wansi wa union fi unions be chitulese bano ne tutula wane sawa zino zonna kubanga union tujiwe ekitiibwa etulonda tuno kubalwanirira. Ochaba kati dubozi ne ligenda nga liri mtuli ne tuna ne balo ya zibaffe ne gwe bono bwana yogera kino onageze mukoti ona isa wano ona isi wali chichibadde mu bayimbi kati bwetu ne misomo fe mu union egetuwa gizibula gundi badenyi kintu okutegeera amateeka ga bafuga libaga no kubera mu mbere eriwo ari ne kirala no kuba sensitizing tiwadde odembe lyo okwogera kyoyagala ne waliwo byotateekwa kwogera batola banga ba journalist constitution elikiria tialina right of information wakala wabaka leta mu constitution the right of information muna Uganda ulina right of kutegele chigena mass but tulina che Twitter classified information yes. Tulina right of kuchitegele ilabu umala nocho yogeza ako wadwe chokuwa nisa chibalesa chigena kula bwe chiti olimusibe you see information yoyo ya kuzanyirako yeah. Yes so banavitone baina kola the right to talk about you should also protect you. Gobobo njogera konga boya gala. Nonyonone chifana nyichangi. How am I protected? Ah. Eh, tochiraba. Ebi nuli nukubitegea. So, oba wabu bakachi. Abaso vilo kukola kole bintu. Nyinge unions, tubere nedobo zirimu, tulie katinga betuba gambie, mkole petition, mjitule tetuitemu, mwaji wandi sebulunji. Bizibu chibye muli na tugenda ku points license batuja ko echo kubikino kino echo kusatu kino sengeje points zaf bitutuka walinga tususoma wa declare parliament buli omabera sympathetic na tuwajira kakati bananye ne bizimbe bagamba bagala sente aba bade bakolera mu bizimbe bagamba nti tubadete tukola capital gwende na mu kizimbe yenka asinga ne rent gomanja ensonge eyo nga mu abakulira abakozi muja address nze mutya fa abakulira abakozi ekintu kitwa soko okuyiga is negotiation skills omuganda aganti sibambi edibya mutere nawe wenyini nga wakide ku machango linaka yumba ko
nga waliwo akapangisa tumugamba nti waayo embeera omwezi nga gwaweddemu nagamba mukama wange ngumikirizaako nabadde n'omulwadde waabaddeyo kino owuliriza ng'omuntu naye oli bwanafubuka eri nagamba kompitisyo mwagiraba temutwogerako approach ekuleetera naawe okuluzinga tempa kati nze omulanga gwe nkubira ba tenants batuli bulungi ne ba landlords bwe banaatuula obulungi kuba ati wali avudde mbiri landlord abadde wano era covid yagiraba ne tenant abadde wano covid yagiraba ebbula lya ssente buli omu aliraba bwe batuula obulungi bajja kukkirizaganya ekyokukola tebyetaaga nakugamba nti ffe tugenze mu kkooti oyinza otya ogamba nti ngenze mu kkooti okuwambira landlord kubanga agenda kunzijjako ssente nga tiguwapangisaako ate noweerabira ekintu kimu ti ba landlord zibano bw'oba onoonya ruumu gy'onaalentinga waliwo documents ba lawyers baabwe ze bakuleetera gw'okanya gwa sigini kyangiteekebwa n'otasomaamu era nkirabye nnyo ne mu banks ez'enjawulo banka bakyagala nnyo bakuba documents ezampapula nga 15 olw'okuba ku kaseera ako oba oyagala ssente nzaagala kawungeezi oteeka ne sigini ekyo giteekako nabubi okubanga opapa naye ekiri munda okisomye waliwo gwe baakola bwe batyo ng'ekyali munda noono yamusekendi nga sentinali akantu ako ekalina ng'egambo bezikulema noono yakusekendi nze ebintu bye mbikwata nti ate sijja kukoma ku ssente ezo zokka nsobola n'okujja ku propati ye awaka naye ne ngikwata naye wabisayininga kati nga tebanaagenda mu byamakooti batuli ne ba landlords ebiseera ebisinga ojja kusanga nti 99% tenant tagenda na looya kasayininga agreement naye landlord abikwasa looya tenant asayininge tuli KRS ffe abapangisa ki ekigenda mu maaso ebyo byonna kati bye tulina okuyiga covid tuyizeemu ki covid tuyizeemu ebintu biki covid bulwadde naye period ya covid tulina ebintu bye tuyizeemu bingi nnyo era n'abantu abamu bayize n'okukola engeri gye bataakolangamu n'osanga n'omukozesa omulala nga badde akozesa katugambe mu bbaala oba mu hoteeri abakozi nga 50 mwalinga abatidde ne mukama wammwe mulinga abatidde akalulu naye ngenza olaba naye mukama wange musajja mugumu nnyo abantu bamulaba bubi mukama wange tatyangako kalulu mukama wange yabuuza ekibuuzo akalulu n'obulamu kiki kyemusinga okwagala okiwulira n'agamba nti embeera bwe tulaba nga ebikaminze waasi nga tetusobola genda mu kalulu tetujja kgendayo olw'obulamu bwaffe naye embeera bwe tukiraba nti tusobola okwekontroli nga teekako zi masiki naaba mu ngalo nakidde nti tugende naye ate tugendere ku biragiro ku guidelines z'abasayantist ne minister of health bagaana okutwekwasa wano tusobola okukola bwe tuti bwe tubeerako n'amabanga enamba bwebeera bweti tutambula nti tutambula nga kikola so tatyangako tatya tesobola kutya buntu ng'obwo panje ani ndi nnyo mu nsi ke nkomawo era abakozi banjagala nnyo ate nekirala tukyalina bingi n'amateeka getwayita mu 2006 mumukyali kulina erya 1995 tugenza ogala abambemu bituli kati olw'ensengeri gye dynamic twagala gatereeza ffe abagateekawo n'ebizibu byonna covid byerese n'ebira ne ba employers nga bwe bali tukyayamba kuzimba bibiina bisobole okubeera vibrant omukulu babuuza akyalina mwembavu abatwala Muzeyi Museveni ekigambo ky'okozesa si kituufu togamba akyalinamu alina yes era okumanya alina okumanya alina kyova olaba bona bonna abasigadde banoonya kwegatta oba bonna baneesibanga omugugu ekitereke kibusi bitegeera kintu kiriko okubuuza yanziza nnyo tweyanze tujja kukunoonyako otulage ebintu by'okoledde abantu ate ekirala abazungu bano balina obuntu bwabwe boogera ate nga butuufu if you can't defeat him join him bwe mulanga balina chance ab'ebibiina okutwegattako oluggi luggule yes bakimanyi bulungi they can't defeat him bakimanyi nabo bennyini igwe gy'obabuuza empola bakyogera nti oyo ali mu kiraasi ndala yes gwe mu uganda omupiira ogwagala guli ku levo za mirundi emeka waliwo primary competition waliwo senior secondary competition waliwo zino zi big league waliwo amasaza waliwo super
kati bobo chali eri mu prime competition kati to kati yono wofe aina level jali ko bano bali ruda abasamba jawa sina na kutegera kubanga nakatogeke bakoze kati kanta budde eh byo mwali na mukibinja chate begas abe bibiji binja wo temu bategera sibategera so mu balinze be organizing mwe mugire ngeri tu wakala tunyumire nti wabirewo kulonda baje tunyumisomuzanya to yanze nyona lepo to yanze tubade ne ona lepo bakamulinde ga atunyumiza nyumiza muko atuvulire kigenda maso to yanze nyo to yanze